Yes, engabuli jio wana kuchano ya fe yugi promedia. Watusunzo kumanga tukutusaka mwari ya gondaga tuwa tufunye. Ya mugwanga ya fe Uganda. Ampozo wale tukulete deguli. Yaliku hata kumimbi wa fono ama nyikiduanga. Catherine ni Kusasira. Wapapa njigwema nyinga mama kabina. Empozi, omuimbi ono, yibangu kwa imbi ya bavayo. Mugwanga Uganda kumanti, mpawa gira obukule mbeze. Obuliko kati. Oba government ya NRM. Bakola bingi bayogera bingi eri abantu okuba nti bawagira omukulembeze w'eggwanga ampozi kikwa kye bakola ekyo bangi tebasanyuka naddala bafanize baabwe jukira omulembe gwa change mpozi babagamba nti mwagira omuntu oyo naye fetubanyide mu kona nga akaluka wedde ampozi nakakati mukyalo ono Kathani Kusasira bank evudde n'eraga nti emubanja sente eziweddala obukadde nsanvu naye ng'akiraga nti omukyalo ono sente zikola ki sente zirina ampozi omukyalo ono ebamu ku bayimbi abo bafanize baabwe bavuddeyo kuba nti sima mativu so ebamu ku bakubiddwa obucupa nga bali ku masiteji ag'enjawulo bayimba emposi ono yekka abayimbi abalala kugeza nga King Mike naye obucupa bumulya buli lwagenda ku stage mpozi big eye na ye msaje wa buchupa nyo mpozi neno na yenye Kathani Kusasira na ye buchupa na ye bumuli ya wagenda kustage mpozi no mlala amekiduanga big size baby cool mpozi wakumanti ye sometimes abantu mwaleka na imba na yenga umichalo na ye banka yote msonyi ye kugamanti presidential advisor banka ye kala sende zayo mbujivu wazo. So baka ya vudayo, nila ganti, at least, tunde nyumba ye, oba amakage ukubanti, bafuna sende zawe, za mubanja. So katika mwenye gana na joli, ngoweza mwabu kadida wensambu, gina wakenze kubanka, kwa pagame ntinza sende nzilina, bakwasi amakage Kathani Kusasira. Ampozo mchalo ono ya vudayo, na yekubi omulanga eri omukulembeze w'eggwanga, oba na yekubi omulanga eri governmenti, ngasaba ya muyambe banki ya lime kutuwa labi ntubie mpozi kumulagwe unizo kububuza nti omuntu akola mu government ainza ati okubula obukadde nsanvu baba nga asasula banki kuba nti eleka ebintubie na dalama kage mpozi china juka nti omukyalo ono jibamu kubafuna emotoke nene oba emotoke za amaanyi omukulembeze gwanga ziyagaba era nga kigambibwa nti ne motoka gyavuga ya bei nyo nukusinga sende za mubanja so katika mnawega na njyo sinzira bila nga wansawa wa comment section oleka wendo oza yo kuchomu chale no kubanti government mbanja sente kubanti bank mbanja sente ezo nienga tazijina so kutana kusubscribe inga bila nga usubscribe inga kuchana ya feno o sharinga video ya feno o like inge o kubanti banji bajiraba.